Kali, oli kuyugana life salamanya nze sega mulishidi. Mbera nkola ne editor wikilifisali ku kamera. Atenga ya editor ku lifestyle media. Tulina mkulu, Calvin Kayanja. Calvin. Yes, sir. Abantu babuli kati bakufuna batya. Eh, namba mpya mwajitegede ya WhatsApp. Twachusiza muku namba ya fe ya WhatsApp. Abantu kwe bafunira obuyambi. Gwe mwe nalaba video eno bera wachi se namba eno jikole chi. Isheyalinge ne banno. E namba enkadde twajivuddeko. WhatsApp enkadde ya 974 twajivuddeko. Tuli ku namba mpya ya 0757986069. E namba eno mujiwe ne banamwe abali obulungi naba bayine ebizibu. Sindika message tujja kuba tukuyamba mu bwango ina bizibu ki bosa kufukide kizibu ayagala bya Samsung kamfungula ganye kusasula musala bionebyo wano fe vaccine yabyo yes sir okay kale abana baneno bakola contract singa ziba za miyaka 2 nawo koma one sente zo bakadde abili ba mekazo na ziba bwatu kwa neno kuri muntu nagalage namurabeko jale saa 2 jale saa 3 jale saa 4 jale saa 5 baina tu kila bwa omuntu bwabo vebwe oyino kutukira mu family yo be wa mama wo kanuka nkabagambe ngaka ama eyo nkola yo kujaji hata ne mu postinga ku social media buli airechi zibunategera anti wasonze nkola mfu Bana bana Uganda bawa na bazi gabaye nsonya bazi naba. Ka story positing anti okomawo no mulamu agenda kwefula mulwadde. Nga mulamu. Ii. Bwe wandisanze nga mulamu nga bantu mubagwe ko bugwi. Ii kugwa bugwi. Nkugambye. Aba chikoze ko bakirabye. Aba positing ze posting zen tukomawo. Ebifana nyetu bi postinga tu watu kadamu Uganda mwezi mulamba nga mwetuli. Rwenda ndi kokola updates Oslo airport, Ethiopia airport. Nenga ni mu Uganda wano. Mbala muda chika satu neteka yo at Oslo airport, at Entebbe airport. Nenga natu kadamu endi. Nga chicho bala. Nga ne sente ze najja nazo na zikola mu devinga sa. Echi ku posting sa postingi satu okoma okwe mikono jaba fere chichi. Nawa famila tebe wabeda haba fili. Eba naba mtu Uganda bawa nisonyi bazi na abo mtu wa mulamu bagena kumusako ne kanula. Oleke waka kade nenga mulamu. Orokuwa wakada. Orokuwa wakada buliomu ya nesubi nobu ya yebubo nabu balira kugwe. Mwanyi na zetegera abantu wabu urubatu wabu tegera ndia okoma weka. Techi nache chikugaso kuleko kutu wala kubu tuwazi. Ensi yono kutegera ndia okomyeo. Waruwa gendo kuwa. Bantu manji nyo baba. Kwega mamisi ngu ukulabako. Ayagala gene yaba chali leko. Abandu wa bagwe kubu gu Uganda wa yatuka. Abandu nsoji mazi naba. Mkugambi reba tegera anti ojia. Bulijoba liya burunji reba fumba nebi nyegwa. Kuoro. Kuoro. Mbada manyawa mwa wera bakusimu. Obasange ntibali mumbele ambi. Abandu reba bambaza nengo yenzulifu. Obasange mbute baina che bambala basobola kunogola ko ke bato kunogodeko ogumuzira yo che kupositing sarwacho ja Uganda bogenda kuchalira muntu yenna boba wavudde bweru abantu bagwe ko bugwi oli akwekange bwekanzi nganganga badali na kulya nyamai ehe mbero tegere ndi nunji ne gwo gamba yonanti munne navudde bweru njija ko kuchalirako Osanga ne mifaliso ne bipya bibaguze mu nyumba babi kwese okwati bwe kisawo bawe. Uganda gojite chomo zanyo. Kati atoli okutukira boyfriend cha makuru. Yete chini na cha makuru cha mu kugambye na wana ogwotu kila kengala bana Uganda baziteze bati. Bagalo kuno njola ko ke bakuno jodeko atete libo labe. Nga kulisikinga kusula wa boyfriend ngo komiewo. Banyinaze mutu swaza nyo. Omuntu atakuwerekera kutwala ku kisawe lwacho dira mikono jaku karakate. Abamba kula aga. Omanyi betusanze nge birozo byabwe byonna ne biroto byabwe bifudde ku lunaku lwe yakomyewo bweru. Ekyo soko jo muntu akukwanide ku online. Tonna mwetegereza tomo manyi. Bwe babe ba kifesi ba wano tomo manyi. Obe bana be DF abata abantu bwe tomo manyi. Ne olokuba muntu akukwanide ku internet. Gwokomyewo temudetinze nako tomulabye nako temumitinze nako labani gwokola ki
Goro tu sa kuchisawa mundu akutute uwe. No so kutu ukeye bantu. Bariye ba bivubu kabi yaba bikosi biyaba vubu kaba yaga meyo. Tu ukeye ne baba bake sendo. Toba manjiba mekawe babi yeke sende. Mboliyo luwava kuchisawa buwati. Omuntu na amuno na baba debe di tingira kuonla ye. Na kwa mikono jaba fene ne baba bake sende zona. Obakati omuntu wakuma mkuvewe. Akasende kaina bako akaunti. Nga neba msawa taina chaba wa. Wali wuke badda na woko. Ate wade ukali kwa akaunti kaina akakisesi. Oliye muntu na mkwatila wichi namba. Na muza mbiyo kuchakala. Agendo kufewa ne Kampala nga sende zona bazimazeo. Mwanyi naze wade wavamu mbela choba walachi. Tukile wa mosoko kakane mo mwezi gumoba wichi. Okay. Okukwaka kwebi lalanga we mobitegera. Kugenda kusure wazibu. Banji bako miwane bafu na mbuto mbasajia bibata agala na kuagala. Ngani mpi sasa abote badja kuzisobola. Mundu mubade kuonula ini ya kusuweleza message. Ne atu usewa na kuweba seko. Singa wafuna umukisa. At least no mu meetinga yoru nakurumu. At least. No mu meetinga yoru nakurumu. Wewa wandi teke dendi na yono mundu enta ambula ini embe iraze. Andi mamoru sezi sezi. President. Yes, sir. Gwe president, vice, sekuritele wabulichimu. Bionanza abimaliza. Gwe abaga amateka. Kati bakadama banene abakomyewo akomyewo kakanyi agenze kwa boyfriend waliwo amateeka ge wabaga mabega kawo njagala okatuddiremu wanenu limu kulimu eteeka erisooka nga Kadama yakasinga n'omwagalwawe tekaki kati mavuka njagala amateeka gano bagakwate bulungi saagala bejjuse gwe wenna male Kadama deti Kadama ati yo own risk bwobalo binona bisobola. Ekisokera ddala mateeka mangu nnyo naye okugakuuma kizibu. Kadama tabuuzibwa gye yalaze. Abeera mu financial meetings na issues. Taba mukyala. Yeah, tabuuze ebyo bine kintu bakikyusiza. Okitegeera? Gwe manya nti owasiza Kadama naye akuwasiza kuba abakusinga kwenda baye ebintu. Yayagala okugamba watakugamba tofaayo. Tomubuuza gy'ava, tomubuuza gy'alaze. Ekyo kimu mukitegedde. Gwe bw'oba onaawasa Kadama wadde okumudeetinga. Ekyokubiri, tabuuzibwa kyakola ku simu. Wabakuna mwaka. Aa, toli ingiriza. Nyamaza, bera mukakamu. Uchitake. Achati nga yese saseza. Ya kitomu uza madamu checho chimu wesanyu. Uchitake de. Siku mbisa. Madamu echo chabasa zeo kusekera kwa kusimu kuweleza ku emoji. Kwe kubiabu selfie. Oba genze kwa mchigo. Ebebe ya manjira. Chikwala kukwa kabanga. Bavubu kamu bere na mpisa. Bino bubato sobola kubigo bere na. Kadama mreki. Gwenonya banacharo bano gena mkadanga sobola yomu segebele na go. Ushitekela. Netu maseti nga nukubabu ulire bigo bere lwa. Bubu ya gara bano kufa msosa ya teyafe ya bankuma cheyo. O ino kugondela bino wa manga. Echo kusa tutazu kusibwa. Mwama nyiro kulie mirondo jamwe mwagena mwini. Jiba kere na mu, jiba tukira mu. Kadama waba yeba se, aba yeba se. Tokera, tokera kumuzu ungiza hako mikumbucha vya mirondo. Mwesa rende, evi zimbia misuwa miona. Tokeza mfumba uba mkule mi. Newa kuwa mkaka kaguzuku. Wazuku kidewa mkwatirako. Ochitengebe. Abadde akakaawukana na nsena ali mu retirement. Toli kubakyamya. Ah, kubuulira kituufu abalenzi bano b'obufumbo banaabusobola. Bibino bayina okugoberera. Okitegedde? Ebyo bikola kumala bbanga kinga. Ah, nkubuulira Kadama yenna akasitaba nga ali mu association yaffe. Nga kasente mwekali. Bino ojja kubigobya oba giba obufumbo buba buganye. Ekirala. Kera kumakya saawe mu mugima nnyo omuntu gy'azuukuka. Nagena nakola. Amazi agasanga mu kigo nga gye gali manyire mbeera ye. Ayagala gwokya ganyogoga. Okitegedde? Abantu abayina sente mbawe ekitiibwa. Uganda bajja okusobola okugonjoka. Omwami yateerayo Kadama amazi. Anti nkubuulira. Okuleka ng'oyagala obufumbo obukuleme kyova nti babapaalukako. Ensonga endala. Kadama ayina okusanga emmere nga wagimuteereddewo wali. Ate nyumba ya jisasula, buli kimu ya jisasula. Chichida la musajia gwe chikugano kuteka kechenja kumacha. Teka kechenja sura we miula vye miwenuwe vye mitu mimiige. Tete nyama rete vienda sura mumu igwa kutokosa. Nga ye masi. Kati ya mwazikirizi wa muzu kusali ya ugera sikirizi. Ye mama, tempola mpola.
ebyamagalo gambo bigikala bulangachi mpola mpola ati mame chencha chi benamaze muchigo gakoze chi nakatadde ololo ogenda okusobola bufu ne wagano kuna abatomugamba ko atomugamba ko perfume abanazo Bwabata nabyo bawichi mmekata ina tabu gwe tomanyi bwabera wo ayizo kuba yakopa mbera zeri java ona mugamba ki ochitegedde ya teri abazuka ku 11 buli kimwa bayakimanya lwaki wano bato mukiriza azukusibwe kandi chengu gambo lwali mu retirement mwana yakozedda yakomyewa yakomyewe waka ensonga endala byakoze seza ko balunyanya rusaze ko akoze ati byo byonna bironde blonde mu kiyungo sura yo tabiddako Aya fureshi. Fureshi. Kakasa nti ebyo kunywa byonna chayagala ne chanageza sako byo no bimutekera tekera biberewo. Sete megezo za bamfugira ko. Adi chengu gamba chechi nogwe bona asobola kadampozingo yagala muawukane. Ochitegeera. Ayino kusigala nga atambulira mbulamu bwebo mu standard ngabo yalabye bayisa mu boss bwayisa mu kamaweri. Bino bato bisobola kadama mwenenye tusigenda ku misegeje nensana wa batira katale atawa kadama ya wasa ati chenku gamba chechinu ati muga abufumbo baba kadama tebuwangala basajja tebagoberera mateeka gano gemba gamba bobona anyweza kadama nawo bereko ne chitibwa ndi mukazi wo yalinya kunyonyi goberera mateeka gano gakuberemu mugaba gaganye dayo ku misegeje nensana genda mu kyalo jayo mulimu Gobonebone na bakasoto bo. No kuwele kila sikirizi wangai nako waraga. Okule kanga ya kugambie. Baba vamo moro kensawo jikuate. Kakakasa nta ina chimumenya. Aina kubana simu. Biemuli ingirize bubaba sajawane. Nibabelele bubaba wako woko ma. Kadama bacha isa omi pira je. Oshitegele. Echo mkonstitution amateka wagaba gada. Agona gaba gada wegali. Gobone tantala kadama. Kakasa ndiyo vikole bukako. Tunda ate kirala tunda bibyo byonna byonna bigweyo sobolo kumwanjula. Kadama tabera uwo wiki biri nga simu anjule. Kye kikubeza no mukazi alina value nga tolina sente zimwanjula. Okitegedde? Nkitegedde. Tunda buli kimu kyolina kyale wabo omukazi. Otandike na kutambula bigere naye nga omukazi wa kyala dda. Kadama tafumba wiki biri nga simu anjule. Banange. Ochitegedde gachali amateka? Ee, njakubulira. Ochitegedde bulunyi ndikadama tafumba wiki biri nga simu anjule. Bachitegedde. Ochitegedde? Kati gwe dawo, linde wakadama ninaku musanvu mukaga tavandi bagenda kubaleka munju. Engoje talka karuka nakoza ngoje. Nge nakubwoji bade munga webeza mu bubulu bu era guma nayo moleze ku ngoje. Madamu haina kuzuku kakubera kusimu. Wabaku yambie nyo na ayagaro kufumba ku. Toke na kuya. Ate nkubuli da. Kati gwe wababi notobi somore. Genda mchalo. Gende nasana. Je maliba kasoto mamwe. Tobo gola nyomu. Saja mumanyo kubo gola simanyo. Ogeza geze dobozo. Bukula bukula. Haa bako oko ma. Ushitakede. Dobozo togeza nyone wabu onyize nyo. Togeza nyo. Tisi wabu mga mongeri yeri. Bobo nyize nyo wandi ikale, mena kutege. Ndiyo simu wate. Ochitegede, saa mateka gegagafu gobu fumbo wakadabu. Bobato gagoverede, muganda wange, mkuwagabu wagere nesa noba mchare wamwe, jayo muntu. Atakategeda kwebu. Yii, atakategede nkubire simu mkuwakatabu kago. Gana chuka mu? Ati tusobira kuchuka kuongera kunyumyutamu ati gachuka mu mateka ago olibu abakoze contract 2 oli abakoze yo mwaka gumu tebatambulira ku mateka gega mu ngona akoze miyaka mingi gachuka mu ushitegera burundi kubaga tyatoli akoze miyaka 5 bato inacho mugamba ushitegera ne nyumba obo gisimura oyongera ko kusimura nyumba kona abarude nyo Uchitegede, sogo we no musajja atali wili nge kuwasibwa. Kadama mulabe nga TV evude kama sanyalaze we yongere yomo cha roje kafufu. Bona. Kale. Amateka mga ulide. Asobola gagobede. Atasobola kadama mweso nyewe.